subhanahu wa ta'ala atuddiramu n'abitusonyiwa bwe tubeera nga tuwangadde ne tuva ku ramadaani ne tutuuka ku ramadaani. Ntwala mukisa gwe gumu okubeera nga mboozaayo z'okubeera nti mwatuuse mu mwezi omutukuvu ogwa ramadaani. Tukimanyi nti abantu bangi ababadde baagala okusiba omwezi gwa ramadaani naye Allah subhanahu wa ta'ala tabasobozesezza. Abalala baatambula dda ne bagenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Abalala bafunye ebizibu eyasiba ramadaani endala olwaliro omusawo yamugambye nti togezaako okwetantala okusiiba. Oyo naye n'abeeraawo nga yandyagadde okusiiba naye talina busobozi, Allah aganye. Kale nno mwabeera nga Allah mwabasobozesezza ne muba nti mwasobodde okuyingira ramadaani ne muba nga mugisiibye. Tusaba Allah jalla jalaaluhu abeere nga akkiriza byonna bye tutakolera mu ramadaani. Allah subhanahu wa ta'ala bw'abeera nga akuwangaza n'akutuusa mu ramadaani tulina okubeera nga tutwala obuvunaanyizibwa okusooka tugisiibe. Ate bwe tuba tusiiba ramadaani tugisiibe ramadaani kama furidwa nga Allah tabaraka wa ta'ala bwe yagiragira. Bw'atyo nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yatuyigiriza ramadaani nga bwe tulina ogisiiba. Buli mulimu gwonna teyeetaatalanga gutulagira gukola okuggyako ng'amaze kutusomesa. Yatugamba atya bwe yamala okwasiba eswala ettaano yakomawo n'abeera nga agisaalira mu basahaba abaaliwo. Bwe yamaliriza eswala yabagamba ki? N'abaga nti sallu kama ra'aytumuni usalli, musaale nga bwe mulabye ensaala wano olwaleero yeswala Allah gy'ayagala. Bwe yagenda mu hijja n'agenda n'akola manasiki lhajja, emikolo gya hijja n'agimaliriza. Bwe yamaliriza yabagamba ki? Yabagamba sallallahu alayhi wa sallam n'abagamba nti khudhu anni manasikakum, buli ayagala okukola hijja etambule bulungi ebe entuufu Allah agikirize. Khudhu anni manasikakum, mukole hijja nga bwe mulabye nkola. N'okusiiba bwe kutyo tulina okusiiba nga Allah tabaraka wa ta'ala bwe yalagira. Ng'owekitiibwa sallallahu alayhi wa sallama bw'atuyigiriza kyovulaba nti okubeera nga tusiibye Ramadan ne tukimalako Allah tabaraka wa ta'ala n'aba nga takkiriza kusiiba kwaffe ekyo kimalamu amaanyi n'essuubi. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam batugamba nti ata masjidan yajja muzikiti fasaada mimbara, n'alinnya ku mimbari bweti. Naye bwe yalinnya ku mimbari n'alinnya eddaala erisooka n'aga nti amiin, n'alinnya eryokubiri n'aga nti amiin, n'alinnya eryokusatu n'agamba nti amiin. Bwe yamaliriza khutuba n'eswala neggwa bashabi rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim bamuza mu nsonda ne bamuga nti ya rasulallah okoze ekikolwa amanta bima amanta, okoze olese amiina amiina olese yaki? Sallallahu alayhi wa sallama yabagamba nti mbadde nninnya mimbari ataani ya Jibril alayhi salatu n'oba nga Allah subhanahu wa ta'ala takusonyiye. Kyovulaba nti baddu ba Allah n'abazaana ba Allah tulina okubeera nga tusiiba omwezi gwa Ramadan imanan wa ihtisaba, nga tusiiba omwezi gwa Ramadan nga Allah tabaraka wa ta'ala bwe yagutulagira.